ya fendala ya MTN kweri ri note musanvu musanvu mukaga emu note 5 mukaga note note onafe Sebu wanji sebu ono kaferu abudisi ya maniboda boda le sebu isukumu ya matamani wangu ya kati walu awantu ze wete kengezi ni umu katuma bezi duka wali kamera katika ye kabingi kamera ye kabingi otuka wu ni kutiba ikitara na inga mkupreja suwa kula wajula kama maso ni chiba yono kato chakira kwa ate mkupreja kutiba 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 watu hao upati uta sobra mga fuku leka kutika na avamu maso kutika na iwa kakia umu kamera hao Kitala cha kamera chino ba. Noti musanvu musanvu mukaga emu noti tano mukaga noti noti simu ya kweri ina chabuza oba cho wabulo yala kusuka kudda moyo atujira tumuddamu abalaye bakuba akati tata wanga magezi genkuwa oba bonna abali buzize kibuzo mwekityo na wali kamera wonse yakanyo nobera nga tola maso ekyo tetu chaina kya kikolera bakubanga government ya kiteekawo yagala kulaba bulungi nnyo byokukusa ensonga lwaki yateekawo ekitagundi kamera ezo ekitaala ekyo kikuve muli munda mu motoka musobole okumanya ebirimu naye bakulaba ekifaananyi ekyo bulungi gwani gwe kafero abudu oba muntu mulala yiki kikyatwala akugusa mundu obanjaga yensonga lwaki wateekawo ezo kamera n'olwekyo kyolina okukola kusala supiidi bwoba otuusa abantu abo genda supiidi ntono omala okuyitawo then oluvannyuma weeyongere ne supiidi onaweereiza olubakanga akoba nakutumala okutwala ono munaffe omulala wanji omukulu kibuka okuvaana ebikoloto Wali sebo bwana kibuka. Ee kakati nze mbadde mbuzo mwami oyo. Ndi una driving permit eno. Osobola okufuna driving permit. Ndo muli wansi nnyo okufuna driving permit. Nze nayigira eno bali bali naye simanyi oba nti nsobola okufuna permit. Chimota kere kai kesebo. Otio, nibana garata nawe mwe message ya vude yu. Ona kumi ati ni nze mkulu waswa okufweselele soloti mgalama. Mwe balo kuweza wa Sauti FM tuwenda ino. Sebo, musobolo sindikira kwa baba kaba solo kusolo zaba na mifebo na mwabatu alo kujo kusomero jemo, isomero jeriri. Ono mlawa mweta omukulu Edward Kalema Muzaula MP2B Ntengeru Sausi mwebalo kuweza mukufrigensi oli mukwano gwange ayo nkona ngaku uyo kitasomwe kobeire mukulu oli awadde wawa oweserere soloti serere soloti tujja kujja oweserere soloti cyo njo mukola ryo somero ajja kuba ku 0 musanvu musanvu 2 3 mu 8 3 mu 9 musanvu musatu kubira ku 0 musanvu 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 2 3 mu 8 3 mu 9 musanvu musatu muba 0 musanvu 0 2 3 mu 8 3 mu 9 musanvu musatu tujja kuba tulagira serere kitundu ki tujje tulambule tulabe oba wasanira okuba esomero Ona kubya ati nze rubale yisa egwendu ziruka bukoma sabukawo te namulanda omuluka sebo ni fetu sobulo kufuna kwa ena isomero hoti kuna oti musambu tani musambu emuno otitani emuno otitani ya kusigilango kubanga na ye omukuru wa abadamu ebibuzo kubanga ndaba naba sumba na buu batu so kututu wala mchigambo cha katonda kijaba ingiramu da chikanga kumizo ka kusobulo kubanga tu maumba programi awo yomwami na yadi ya tukubila kusimu atulagirile kujia genda tulabe tulambule kitundu tulabe kifana kitya bwe kiba kisaana mu essomero tujja kuteekayo bulanji
era naye ajja kuba ku 0 7 7 2 3 8 3 9 7 3 Airtel 0 7 0 2 3 8 3 9 7 3 tujja kuba twogeriziganya naye. Weewaawo tweyanza tweyanzege wabanga tewaliiwo omulala akuba ssimu ya ku leediyo kuba kukyabuuza tebakutegeeza byonna oboolyawo mubifunye bulungi era